tumalize otabula olunaku olwaleero ati nayambadde kaki tunaziviiramu zino naye nkubuulire noba nga oyambadde bwoti tompeeka ndowooza akantu ako tubadde wano nga tubuuza nva bukunja challenge tuyinza kukozesa ki akantu ako ndoza ketuba tukozesa bukunja nva bukunja challenge abe masaka bo bafuna abe masaka bajja funa naye bano bebukunja nva bukunja challenge kyokka ate nga babadde Koboko twebaza Daily Monitor olwokukwata akantu ako kale ndowooza tumalirize ne birthdays tulina birthday y'omu ku baana baffe ababakozi ba wano yani Solomon Luva twagala okwagaliza baby waffe a birthday nungi omwana yani amanya nti tulina gasobya bwe tugasobya tatayinza okugamba natuma bubi oba Skylar Luva Anna Skylar Luva Anna Luva nno ly'eryekika anti bedirambwa wamere oli lirimu olubwaba luva kwali alaba n'omwana atugambye azuukuse dda era ndowooza tugattekoko ne muwala wa John Matovu Gideon Gideon walwaleero naye awezezza birthday ennungi bannange naye birthday olunaku olwaleero n'abalala baselebratinga birthday zaamwe zonna ndabyeko eyali ekipiwaffe bannange bamuyita Odongo ndabyeko naye birthday Odongo Brian obanga olaba n'abakula bakugambe happy birthday badange ndoza olubadde otambo yetulaba ebifaananyi by'ebyomwana baby Skylar ndoza ne mulaba ekintu ky'okuba abaana abato ebifaananyi nga bakula yes ate n'ekirala abantu bayitiriza okuba ebifaananyi ne babiteeka mu masimu ne bisigala mu masimu neba ne yafaanana kitaawe n'amumala maama weebale kuzaala mwana weebale tuzaalira baby weebale kwetikka maama n'okugumiikiriza Luva omanye abakamera abamawulire omuntu bakugumiikiriza kikulu endowooza omulaba maama w'omwana yoyo yalonda bulungi nnyo kuba taata w'omwana omulabira ddala oba ofiisi aba baakuyimiriza agamba yova overloaded bw'otaalabe byakuluguudo enkya tujja mmanya gwe kizibu byogere mpola gambirawo waki ebyo by'otissa n'abituusa olutambula mu ba celebrities